Eda chikabampa demu atengenda kosemu. Nore nsonge yomwe nambitivi ya mwe mbawade chitiwa. Era nzizewa noriru. Okweba za katono. Mvude, oke sije mvude, neje mva. Mva hoima, mbunyororo. Amanya anjaze ze Joseph Kiza Kabuleta Amoti. Na ye chinde se wanono na kuruwa lero. Okweba za katonda wa muno ne Muganda wangono. Honorable Mathias Mpuuga Nsamba. Orwemi ya kebili ne chitundu jina kukulaba kukungangu. Kukubelida no kuleta dignity mu leadership. Echo chikuru nyo. Era neba za katonda rororo. Nene chitara. Echinde se wano. Ngojeko kukweba za katonda wa munawe. Echirale chinde se wano. Ye subi nga mwo choke deko, no HT wa Medad Sekona, nga mwo ya choke deko, e subi tugenda kwati la wamu. Tujewo obukule mbeze obwensi kilano. Tuzewo obukule mbeze obulonde bw'abantu. Echo fena abaine ndoze yo, wona oli fena tuja kutuka yo. Inawe mpuri lidenti o ino kwebaza. Nengama nino geda yo. Orwe nsonge yo. Kubanga endooza yo. Kunsonge nilo njimanyo. Nendooza ya balala. Tuinaba nafri anove. Tulina bomo Holy Alliance. Honorable Asumani Basa aliduwa. Honorable Kendo Chamzi aliwa na mabiga wange. Nabalala. Mabike, Mike, nabalala, tuwakula ya alliance. Fina tugeza kukula chiti chichimu. Kujawo obukulembeze obwensi kilano. Kubanga Uganda tujagala. Njagalanga, honorable Nsamba, bwajagala, nabalala bonna, okulaba ntusobola. Okuchusa efuga bidino lye tubatumeje jine myaka jojo. Fe umunidi nga maliriza. Ogwaffe gugamba sente mu nsawo. Kubanga bwe natambula eggwanga lino ne nditabala nategeera nti Uganda si njavu n'akatono. Tetuli baavu. Actually, Uganda nsi ngagga nnyo naye waliwo abatukulemberera abalina omululu abaagwa mu bintu ne babirya ne batalowoozayo nti waliwo n'abalala. Abyetaaka. So n'olwe ensonga eyo nze ngamba sente mu nsawo ate kisoboka abantu okubeerawo mu bulamu obweyagaza mu nsi yaffe eno Katonda gye yatuwa erimu obugagga. Kino nkyokyogera kankyogere mu luzungu. Uganda is blessed beneath the ground with extractives, minerals, oil, and so many things. We are blessed on the ground with 50% of East Africa's arable land. We are blessed above the ground with the best weather that there is in all this region. But why are we poor? Answer yemu, poor leadership. Congratulations, my brother. God bless you so much.